kusasira ko nya abantu b'ekitebyawo waliwo omukyala kitebyo wawa kugamba nasomera ku kitebi and boarding primary school mu 1988 nali nga tuvudde mu kyale waffe e Nakaseke nali ntandika P1 awo baita isomero baliitanga St. Paul Daycare mukyalo omba muyita maama Saalo mukyalo yafudde wabadde w'amaanyi nnyo so njagala kusasirako abantu b'ekitebyawo n'okwagaliza obi wange mukulu mwebaawo ekibaale wakyamaani mutibwa okwanjula okulungi okwenkya kati onalebona mugamuuliza nine gwanga lye tulimu ngenda kutandikira nze kya parliamentary system egwanga lye tulimu abantu tebakyalina nsonyi tewakyaliwo kipya mwami Museveni kyakyasobola butakola wano mu Uganda tekiriiwo temwerimba ekisooka atunuulira bannayuganda baakulembera bwe bafaanana abantu bo bennyini bejjamu value nze nasooka kubalabira wano e Kayunga nga right honorable prime minister Musafiri Nabbanja agaba 14 ng'olaba omusajja omukulu ow'ebirevu omukazi omukulu ali mu boarding addukira 14 bano tebalina kye batasobola kukola kisooka kye mulina okumanya bazimba empire bakuriyetinze empire ate era ne bwogamba oba mu parliament n'oyita omuntu atalina nsonyi nabba n'akalukeero si akeekayunga n'akabba emisana abasajja abakulu abooraba abazeeyuse ne bajja ne babateekamu ebiboozibozi kati olw'okuba nti namwe babataddemu embeera y'obwavu omuntu ayavuwala mu nsawo n'ayavuwala ne mu bwongo tewakyalwo kye batasobola kubakola ekisooka abasinga mwena babakompromisinze mwekkiriranya abalala mwogera bino emisana ekiro ne mukukutana aba abali ensi yammwe so ekyo omukulu ono kyaleeta si kipya nnyo ajja kukiyisaawo nkugambye luli yali akireeta kwegirimiti kati alina ebintu bibiri ekyo kyatunuulidde n'ekyettaka okujja okukola ku by'ettaka byayagala ne kino oba kireese oba takireese kati nkugambye bano bakola obwakabaka bwabwe mu Uganda era tosobola kubaako nakyobalemesa bizinesi zonna buli gy'otunulako yaabwe abalala bonna abantu basangana mu business twalina wano abasajja abaamaanyi ennyo naddala wano abaganda mu business bonna babasanyawo bonna they are not anywhere ng'oggyeko buno obugologoso obubakolera emisana ne bwefuula nti bwe burunninga businesses so omuntu bw'asooka n'akwavuwaza economically n'akwavuwaza mu nsawo nga tolinaawo kasente ne batandika ng'okubagulirira abantu abajja nga tebalina say on anything ne banga babasalyawo in everything kati ekyo kyakyewunyonyo transformer card association Uganda benare mwabagwa mburu yukani kolo demu bebalete bebamutinga that idea doza bantu abatalina milimu je bakolabo tebalina che bakolaba bera mwe bali mu bigundi gundi byabwe nze ntunulira bali eri situnulira bantu bano banonya kya kuli abo ngabo balaba bafanana bapanga ko nabo mugati gwabwe engeri je banabwe nkugambye nti abasajja bano bwe bayavuwaza bannansi ne babajjamu ssente nga tekyali omuntu alina kasente ne baddira abantu abaasoma ne babakozesa okutuusa eggwanga lino we liri tewakyaliwo kye batasobola kukola nsi eno Uganda era gw'asuubira nti omukulu ono alina kyasobola okwagala n'atakiisaawo mu paalamenti nze nsuubira nti oba werimba bwerimbi kubanga bw'otunuulira omutindo gw'abantu be bakulembera n'otunuulira n'eggwanga we lifaanana definitely tolinaawo ky'osuubira nti no tebasobola kukikola so ffe tubadde tusuubira